wakola ki mu parliamenti bye bambuuza wali tukulaba olya binyeebwa bagenda leeta etteeka eryanunula eddembe ly'abantu obwetengeredde ekitiibwa kya Uganda n'abannauganda. Kino is a sovereignty bill. Yes, sir. Yusufu Nsibambi mubaka akiikirira abantu b'e Mawokota agamba nti ekisanja kino kiri mu kuggwaako. Abantu bangi mubadde mumubuuza yeggwe mu paalamenti wakozeeyo ki? Agamba nti kati naye yafunye kyajja okugamba abantu nti yaleeta etteeka lya sovereignty bill era mu kuleeta etteeka lino nti eryayamba bannayuganda eribayambye bannayuganda. Mubaka Yusufu Nsibambi avaayo tukakasa n'okunnyonnyola nti etteeka lino ddungi era yeenyumiriza mu kubeera nti yalireeta. Tugenda beera nga tubitunuulira. Waliwo olutalo olubadde mu Munyonyo wakati w'ababaka ba paalamenti abamu abali ku komiti ebbiri ezirina okuteesa ku tteeka lino erya sovereignty era ng'okusinziira ku source kiraga nti badiployinze n'ab'ebyokwerinda wabweru bw'abakulu bwe babadde bateeseza. Etteeka lino abakulu babadde baagala liisibwemu clause by clause. Kakati nga ly'omukulu Kiryowa Kiwanuka n'abalala babadde bamusemba nga bagamba nti bino byonna byonna eby'abantu abajja mbu bawa ebirowoozo byabwe tebitunulwamu. Etteeka balitwale nga omukulu Kiryowa Kiwanuka bwe yali amendinze. Abalala bagamba nti etteeka lino litunuulirwe okusinziira ku bannansi abaayitibwa mu paalamenti ne bawa ebirowoozo bali discussing clause by clause. Balabe abantu ki kye bagamba ebyo ebitakkiriza babiggyemu. Abakulu katono ebifuba bibabugume amawulire ge tufuna. Ngenda kubeera nga nkuwa ku mbeera eno era njagala kutegeeza nti olunaku lugenda kubeera lwakubiri olw'okwosa enkya paalamenti yandiyise etteeka lino. Njagadde nkigambe bagenda ddiwulira omulundi ogwokusatu ogwokuna ate era bayinza oddiyisa ku olwo. Emboozi eno njagala ogiwulirize otegeere era weebuuze oba bano bakiikirira ffe oba bajja kutufuga bufuzi. Mu ngeri emu omuntu omu kikakasiddwa nti afiiriddewo mu kabenje akagudde Mbalala ku luguudo lw'Embalala. Bangi basimattuse n'ebisago. Emboozi eno ogenda kubeera nga ogiraba. Twegatteko ne Solomon Sserwanja ng'atugabanyiza ku bibadde mu lutuula olw'abakulu gwe olw'essande obadde waka abamugenze ku beach abasajja bali mu kweteekateeka kuleeta bill ate nga baagala kugiyisa nga bweri. Dr. Daniel Kawuma naye ono yakulira NUP diaspora NUP chapter mu diaspora eyo naye avuddeyo n'abaako byayogera ku meeting ebaddewo nkulu nnyo. Tugenda kusooka tugirabe. Nzikiriza soke tukolemu bwe tuti katono nnyo na bino ebigambo nzije mbigambe. DPTV Uganda, Dawn People Television. Etteeka lino nali ndimanyi kati so babuulira era kujja ligenda kuyita ku lwokubiri kubanga 1 temulina numbers 2 byembadde mukayana bivuddemu naye kati muddawa kati bwe munaayagala mugoba abantu bammwe mu mbeera yonna yonna ebateeka kumpi n'ekyoto bakuseredde mu katalo kayenaki embesa kumukulu basibo ne banyaba etteeka lino constitution yeriteekawo nti bannayuganda balina okwetengerera bakole embeera zaabwe nga tewali muntu webweru abawa kyakkola. Lwaki? Tulina ennono yaffe, tulina obuwangwa bwaffe, tulina enkulaakulana yaffe nga batugiraba
n'embeera yaffe mu bwavu ne mu bugagga. Kati omutajja kuva eyo abeere ebweru agaye nti mukole kino temukola kino. Kyebava ababa ssemateeka bateekamu obuwaayiro mu ssemateeka. Nsookedde mu nnyingo esooka ky'obuyinza buli eri bantu balina obuteeka mu nkola nga bayita mu kulonda okw'amazima n'obwenkanya oba akalulu k'ekikungu. Era bannayuganda balina okuba nga beematira nga beemanyi ng'abantu. Sovereignty. Mbanirizaako bassebo ne bannyabo olunaku olwaleero lunaku lwa Sande, ennaku z'omwezi ziri 3, omwezi tuli mu Gwakutaano, twolekera oboolyawo ettundutundu ly'omwaka okubeera nga tuliteeka ebbali. Kasita oyingira Ogwokutaano obviously tuba tuyingidde mu mwezi ogubanga ogw'omukaaga. Kale nno ogw'omukaaga ettundutundu ly'omwaka oba hafu y'omwaka tuba tumaze ogiteeka ebbali. Mbasabira buwanguzi eri buli omu agenda mu maaso n'okubeera ng'otwekkaanya. Mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala. Vidiyo gimpeere like, eyakatwegattako genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga, kijja tukola bulungi nnyo nga vidiyo ogituweeredde like. Buli wogiwa like kigiyamba okudduka ku speed yayiriiri n'esobola okubeera ng'etuuka ku buli ssekinnoomu ayagala okubeera ng'agiraba era n'agyekkaanya. Njagala kusaba munnayuganda agoberera omukutu guno, njagala kusaba n'obuwombeefu obw'ekitalo nga olaba vidiyo eno nga tonnagimalayo oba ng'omaze ogimalayo, nkusaba ogende ku YouTube yo osubscribinge ku mukutu ogwo DPTV Uganda 2. DPTV Uganda 2. Nkusaba. Mukutu gwaffe tukola backup vidiyo kweziri era tulinako basubscriber 16. Nsaba abatugoberera wano ng'omaze okulaba oba nga tonnalabawo, sooka odduke osubscribinge ku mukutu ogwo. Nkweyanza nnyo, webale nnyo, webalire ddala. Tuli mu kwewala kubanga emikutu bagiripootinga. Just in case twagala gubeerewo nga gukuze, tomanya tetwagala tuveeko buvi. Mbasaba gendayo osubscribinge. Kale katweyongereyo. Tutambula ne Sheikh Ashraf. Ono nno musomi era mulombi wa dduwa. Munoonyeeko gwe ayina ebizibu eby'enjawulo asobole okubeera ng'ate akuyamba. Ku nnamba y'essimu gy'olaba ku screen yo esembyeyo 711 mukubireko munoonyeeko asobole okubeera ng'akuyamba. Ye Sheikh Ashraf takuba nsaasi, akozesa Quran wamma n'alyoka akutaasa ku ebyo byonna ebikusumbuwa. Biki ebyagaana mukubireko. Kyatasobola ajja kugamba ekyo tetukisobola, ne kyasobola ajja kugamba tuula kalira ensonga tugimalirize. Oyagala kuzimba oba oyagala kuddaabiriza nju gy'olimu, Abandiga Construction Solutions bano nno bakugamba nti bino ensonga zino bazikolerako ddala. Banoonyeeko ng'oyita ku ennamba yaabwe ey'essimu gy'olengera ku screen esembe 222 oba obasange e Rweza okuliraana Nikani Resort Hotel. Be Bandiga Construction Solutions era nga bakugamba solid foundations for a brighter future. Kale nno beekwate nnyo, nzikiriza tutandike n'akatambi k'omwana ow'obuwala ono. Ngenda kutandika ne kana akatambi nga njogera bwe nti temunkwata bubi, kankiddemu temunkwata bubi. Government espendinga ssente mpitirivu mu kuziwa abayimbi nga bw'onoonya omugaso gwabwe eri society guyinza okukubula. Balina basanyusa abantu naye batwala butwazi. Nejja neeyiwa omudidi gw'ensimbi mu babloga n'obuuza nti zino lwaki tebazitadde mu byobulamu ne byongera okubeera ebirungi. Kuba ne bwoziwa babloga
bagenda kumaliriza balwadde ng'ate bakugamba gavumenti mutuyambeko okujjanjaba bano. Ne muzikwata ne muziwa abayimbi ne batuuka ne bafuna ebizibu ate ne bagamba mu malwaliro tewaliyo ddagala. Lwaki ssente ezo ze mwonoona temuzikwata ne muzikolamu ebigenda okugasa bannayuganda bonna okutwaliza awamu? Nja kusaba osooka ompe omwana oyo bamuyita Joanita Namuwawu. Omwana ayogedde ebigambo sooka omutuwe. Amannya nze Joanita Namuwawu. Joanita Namuwawu. Yes, sir. Namuwawu aba yeddira ki? Namuwawu aba yeddira kinyomo akabira omutima. Yeddira kinyomo? Yes, sir. Temutera kulabika b'ekinyomo. Era tuli batono. Kyekifuula ab'enjawulo. Kyekibafuula ab'enjawulo. Ab'ekinyomo. Yes, sir. Okay. Nsanyusa okukulaba. Nange okusanga, sir. Oli mu kirasi ki? Ndi mu kibiina kya mukaaga oba gite senior 6. Oli mu senior 6. Yes, sir. Wano ku Cardinal Nsubuga Memorial Secondary School. Yes, sir. Mu senior 6. Okola kina ki? Kola biology, chemistry ne art and design. Okay. Lwaki osalawo gwe kukola ezo subjects? Nasalawo okukola ekyo olw'okuba ngoberera nnyo kyenjagala okufuuka ate nga ne ku gyemitendera gye nina okuyitamu okulaba nga nkituusa ate nga bye bisaanyizo era kati mu ngeri yonna nendabika nga kye nina okukola. Okay. Ekyo kitwala ku kibuuzo kyaffe ekiddako. Namuwawu, oyagala kubeera ki mu nsi? Mu nsi eno njagala kubeera ebintu bingi naye okusingira ddala njagala kubeera omusawo wa ENT oba njagala okubeera pediatrist. Kitegeeza njagala okubeera omusawo afa ku baana. But then ENT specializing mu bantu nga abalina allergies, asthma and breathing stuff. Okay. Yeah, so. Lwaki mu ebyo byonna mu busawo bwonna gw'owulira walondayo ekyo ng'owulira ky'oyagala? Ekyo kijjira ddala kuva ku society ey'ewaka. Omanyi kati tuli mu curriculum nga ofa nnyo ku how are you going to help the community, eggwanga oligasiza otya. Kati okusinziira ku mbeera y'obudde ennaku zino kigendeddwa okulaba nga okusinziira ku bannansi n'abantu be tukola bikyakanya embeera y'obudde. Tulina ekizibu ky'enkuba ey'amaanyi, amataba gasumbuwa abantu bangi mu ggwanga. Kati ebintu ng'ebyo bireeta obuzibu bw'empewo nga nnyingi. Ekyo kintu kikosa nnyo abantu ddala abaana abato. Kati tulina abaana bamuzadde alina asthma, omwana nnakula n'afuna anemia naye ekyo kijja olw'embeera y'obudde. So abaana abamu balina ebizibu by'okussa ate nga singa tebiba nga bijjanjabiddwa mu bwangu tuyinza okufiirwa obulamu bw'abo abaana ate nga abaana abato bamugaso nnyo eri ensi yaffe Uganda kuba omwana omuto ayinza okubeera omusawo, omwana omuto ayinza okubeera omusomesa nabeera omuntu w'enjawulo. Kati gyendi njagala okulaba nga ntaasa obulamu bw'abaana bwe batyo ate nange ng'omuntu nali nfunyeko obuzibu bwe butyo kati njagala okulaba nga obulamu bw'abaana abalala bonna butambula mu bulamu obulungi era obweyagaza. Bazadde bo bakimanyiiko kyoyagala okubeera? Bazadde bange bakimanyi era bampagira. Okay. Era ninga bw'oba olaba Mukama n'abasobozesa okukutuusa ku buwanguzi obwo? Nkyebaliza Mukama nti buli kimu kyokka kyenkola ekiri mu lugendo olwo kiri bulungi era nebaza nnyo dadde wange ne maama wange omwami Mwawu Johnson ne Nazwa Jessica abambereddewo n'okumperera sobola okutuuka ku lugendo lwange. Wow. Oyogedde bulungi nnyo. Actually mu mboozi eno nanga tuginyumya engeri gy'onyonnyolamu ensonga zo. Olinga munnabyabufuzi onfaananiddemu mbaka omukyalo wa Kampala Shamim Malende. Era ndowooza oyinza okutuuka olikomekereza ogenze ne mu byobufuzi kubanga omanyi okunnyonnyola. Mukama waba yagadde Mukama wange. Kale Mukama okukuume. Naye azza nnyo. Kale owulidde omwana oyo ebigambo abyogera bulungi, amanyi tooni gy'akozesa nga ayogera ku mbeera emu oba endala. Olaba omwana alina ky'ayagala. Tugamba nti ono musanze ebyobulamu ebirungi.
omubaka Zaake omubaka Nakimuli bwe yafa Zaake yagamba nti ebyobulamu byaffe byo bennyini birwadde n'obufu bifu. Kati osuubira otya ebyobulamu ebirwadde oba ebifu okuwonya omulwadde? Kakati bw'osanga omwana ng'ono ayina passion ey'obusawo, amanyi ne kyayagala okukola, bw'aba akinnyonnyola okiraba. Kati musanze system eri corrupt, musanze system etalina ddagala, nga yandyagadde okujjanjaba omulwadde naye nga bakugamba eddwaliro genda eddagala oligula ebweru eri ka klinika kali. Ojja kwesanga naye tumuyise mubi naye nga mulungi. So ayogedde bulungi lwakuba abadde amubuuza asembezzaayo nga Malende, bale Malende aliwa? Shamimu Malende disappointinzemu anyway, tetumanyi oli otya naye it's a big disappointment. Amaanyi ge wateekawo ng'ova mwagakaani eyo n'ojja n'oyiwawo omubiri ng'enjogera y'ennaku zino. Katusuubire nti ne mu kulayira ojja kuba nga weekwese. Katusuubire nti oneerabira ne mu kulayira. Naye ensi bw'enaakulaba ng'ozze mu kulayira ng'olyokke simanyi otukoze bubi. Anyway, tetumanyi ky'oyitamu naye bw'obanga gy'oli nga just oli mu masappe, kijja kuba si kirungi n'akatono, yadde n'akatono. Now, amawulire agatali malungi nago katugagyewo lumu ge g'akabenje Dekabusa akaguddewo ku luguudo lw'Embalala Bushenyi Road. Taxi number UBE 047 ngistrokinga S etomereganye ne loole nga bw'olengera awo. Etomereganye ne loole okumaliriza nga omuntu omu akakasiddwa nti afudde. Abalala basimattuse n'ebisago era ne baddusibwa mu malwaliro oluvannyuma lw'akabenje kano okugenda mu maaso n'okulaba nga bafuna obujjanjabi. Okulaba nga bafuna obujjanjabi. So y'embeera eri awo, then tetujja kubeera nga tugisussaawo. Kitalo nnyo nnyo nnyo. Oluguudo lw'Embalala wiiki eno gye tumalako oba gye tumazeeko olwaleero tulipootinzeeko obubenje ndowooza nga 4 oluguudo lw'Embalala olwo. Simanyi ki ekiriko naye obubenje bungi. Nzikiriza tuveewo katugende mu tteeka. Bassebo ne bannyabo, etteeka lya Protection of Sovereignty Bill liri mu kukusibwa. Kankiddemu, etteeka lino lyagala kukusibwa. Obudde bwe baamala nga bayita ba stakeholders ab'enjawulo ne bannayuganda ab'enjawulo okuwa endowooza zaabwe, okujja balowooza ki ku tteeka lino. Abasajja ebirowoozo by'abantu tebaagala yadde obitunuulira. Nkujjukiza ku bigambo bya Anthony General Kiryowa Kiwanuka bwe yagamba nti tuwulidde ebirowoozo byammwe mwenna n'etteeka lijja kuyita. Mwami Museveni n'avaayo n'afulumya ekiwandiiko mwe yeebuuliza nti ddala abazzukulu bye mwogerako byebyo ebiri mu kiwandiiko ye ky'amanyi kye yabaga oba mulinayo ekiwandiiko ekyammwe ekirala. Of course ne tumanya nti kati lino etteeka lyava eri Mwami Museveni. Ne baani abaaliteekateeka be bakulu Yusufu Nsibambi n'omukulu oyo Kiryowa Kiwanuka Anthony General
n'abalala abayambako. Ne twebuuza lyajja lwa bulungi? Okumanya nti lino etteeka terijjangako lwa bulungi, bannaddiini bajja ne bawa endowooza zaabwe, bannamateeka ne bajja ne bawa endowooza zaabwe, abalwanirizi b'eddembe ne bawa endowooza zaabwe, abakulembeze b'ennono ne bawa endowooza zaabwe, banka y'eggwanga Central Bank newa endowooza yaayo, banka y'ensi yonna World Bank newa endowooza zaayo. Abamu ku bantu abaayogera kwe kuli Imam Kasozi yatuuka n'okugamba nti gavumenti z'abantu abamu zitya be zikulembera. Yali Imam Kasozi. Bw'oba ng'olina akatambi ako kampeeko nkubuulira ebbato, olutalo kafuumula mpawu aka Imam Kasozi, olutalo olubaddewo ku Sande y'olunaku olwaleero. Waliwo omubaka Gilbert Olanya avuddeyo naye n'abaako by'atugamba nti katono beeyuza amasuuti. Lwaki beeyuza amasuuti? Abamu ba MP baagala etteeka litunuulirwe nga basinziira ku bannansi abajja mu paalamenti ne bawa ebirowoozo byabwe. Lunyiriri ku lunyiriri nti bannayuganda baagamba bwe bati kino baakigaana tukiggyemu, ne kino baakigaana tukiggyemu. Kaliko obadde ozannya emabega. Nti kino ne kino baakigaana tukiggyemu, ne kino baakigaana tukiggyemu. Kakati abalala bagamba nti byonna bye baayogera mu bisuule mu kasero. Bonna abajja mbu boogera ku tteeka lino musuule mu kasero, tugende ne amendment Anthony General gye yakozeemu. Amendment Anthony General gye yakozeemu yeeriwa bassebo, ye y'okugamba nti bannaddiini wagiwulidde Mwami Museveni yabagambye bagizzeeyo mu komiti bagyamendinge, nti bannaddiini n'ensimbi zaabwe zibadde zijja ezivujjirira amakanisa n'amakereziya depo n'emizikiti, zino ensimbi etteeka lino bino biveemu. Buno Bwakabaka akina biki? Ensimbi ezibadde ziva emitala w'amayanja nga zijja, bino biveemu. Bino byonna bye bagamba nti simanya obadde olina okuweereza ssente ng'oli Bulaaya oziweereze maama wo oba muganda wo ataase omuntu ali eyeetaaga obujjanjabi, bino byonna yabiggyemu. Kakati mu kubiggyamu ng'etteeka lisigala liri direct ku ssente eziva emitala w'amayanja nga zijja okukozesebwa mu byobufuzi, ezo zo zirigistalingibwe oba zigende ziripootingibwe ewa Minisita General Kayinda Otafiire. Then ekibuuzo kijja nti bwe mba nga nkuŋŋaanya ssente egy'emisinde gya Kabaka birthday run, ne twekuŋŋaanyamu bannayuganda ensimbi eziri mu bukadde 3, gavumenti eneemanya atya nti zino zigenda ddala mu misinde gya Kabaka, bwe zituuka e Uganda tezigenda kubeera nga ziyambako NUP? Bwe mba nkuŋŋaanya miliyoni 5 nga njagala ggula ttaka lya miliyoni 4, ogenda kuŋŋamba, ogenda kakasa otya? Ngenda kukakasa ntya nti zino ssente tezigenda mu byabufuzi? Kitegeeza abasajja bagenda kukwata ssente zo ggwe munnayuganda, kuba kino baakibawadde mu mitwe, mwe mulowooze nti babasaasidde. Ne bannaddiini abagenda okwesuulira ogwannaggamba ku lino etteeka, mugenda lowooza mbu mmwe babaggyemu babatadde ebbali, mugaane okulwana etteeka lino, abakulembeze b'ennono mugaane olwana etteeka lino, naye bagenda kuleeta ssente. Gavumenti egambe naye ono ng'afuna ssente nnyingi, zino muzireete. Tufunye amawulire okuva mu intelligence yaffe nti ssente zino tezizze kukola kino ky'ogambye. Abasajja balaalire ssente zo. Buli muntu ajja kubeerako victim ku tteeka lino singa terirwanibwa. Baayagadde bakkakkanye omuliro. Era bannaddiini abajega bagenda bivaako bagambe kasita ffe baatuggyemu, mulirakisinge.
mujja kujja mukaabe. Kakati okumanya etteeka lino balyagala n'okusinga ekintu ekirala. Njagala tufune ku mboozi ya Solomon Sserwanje. Emboozi ya Solomon Sserwanje njagala onzikiriza ogiwulirize bulungi. Then maaso awo tulina MP abaddeyo mu lutuula luno, naye ng'atuwa version ye na biki byalabye n'ebituusewo olunaku olwaliro. Katufune Solomon Sserwanje eyasoose okutubreakingira emboozi eno n'agamba nti tension ebadde y'amaanyi mu Commonwealth Resort wali e Munyonyo nga badiscussinga ku protection of sovereignty bill 2026. Akabondo k'ababaka abamu kakurashinze oba katomereganye oba kakuubaganye n'abakulu ku komiti abaagala ekirowoozo kya Anthony General Kiryowa Kiwanuka kiyitewo buyisi. Buyisi teeka nga ye bwe yali amendinze liyitewo buyisi. Ababaka abamu bagamba nedda ssebo musaaga bannansi balina eddoboozi lye baayogera temugenda yisa buyisa. Soko tuweeko ku Solomon Sserwanje munnamawulire. Hi guys, I've just gotten off a call with one of the sources, members of parliament on the Legal and Parliamentary Affairs Committee and members of parliament on the Defense and Internal Affairs Committee have spent the entire Sunday in Munyonyo trying to conclude the bill. Tensions were high as some members of the committee wanted to flex with one of the chairpersons. Remember, these are two committees, so they have two chairpersons. And police had to be deployed, by the way. There was a bit of police deployment. But the scuffle came as a result of a disagreement. What we've heard from different sources indicates that when the committee was sitting, they are supposed to debate clause by clause, incorporating all the suggestions that they got from the public consultations on every clause. And then they would vote on each of the clauses. So one of the chairpersons of the committee said they should adopt the clerk to parliament of that committee presented or captured the different recommendations from the public and shared these recommendations with the MPs on the committee. Some of the MPs of the committee said they wanted to read the report, understand it deeply, so that they can debate clause by clause. What I have heard from the committee is that the chairpersons of the committee decided to adopt the revised Attorney General's bill in its entirety without necessarily incorporating some of the views that were given from the different people they consulted all throughout the week. And the committee chairperson, according to the sources that we've talked to, suggests that the committee chairperson ruled that they should go with the Attorney General's amended bill and vote on it. So he started to put the question on every clause, basing on the bill that was revised according to the Attorney General. So this annoyed MPs. Some of the MPs said, no, we have to go clause by clause, debate it, make any changes, and then incorporate all the views from some of the people that presented, and we pass it. Unfortunately, this wasn't the case, so it caused some tensions. Some of the MPs wanted to flex off with the chairperson of the bill, of the committee, saying this is not what it should look like. And of course, police was deployed. Some members of parliament tried to calm the tensions down. Eventually, they took a break of about 30 minutes for them to cool down, and they went back into the committee. What we've gathered right now, there's a section of MPs that have started to write the minority report. But what we gather is that the bill is going to be brought for second reading and third reading on Tuesday, and most likely it's going to be passed. This is so far what I've gathered from
from the MPs or sources that we talked to in Munyonyo. So next week, we will be hearing firsthand what the committee would have brought on the floor. But what so far we know is that the members on the committee have, some of them have told us that the committee has simply adopted the Attorney General's revised bill, and it does not completely factor in all the views that were sought from the different stakeholders. So that's so far what we know, and this really annoyed some MPs that were really angry about what the chairperson of the committee said. Eventually, when we've been informed that they then voted on clause by clause without debating it, which is not usually what happens. So far, that's what we've gathered. I'll keep you updated of what's going on. Etteeka lino okuddayo bakugamba nti some of the MPs babadde baagala etteeka lino liteesebweko, era mu kuteesebwako, in fact babadde baagala basooke balisome, bwe bamala okulisoma nga balitegedde bulungi batandika odditeesaako nnyingo ku nnyingo oba lunyiriri ku lunyiriri. Ekintu abakulu kye babadde bataagala era nga bo baga tugende bugenzi ne Antony General Kiryowa Kiwanuka nga bw'ayagala. Njagala kujjukiza Kiryowa Kiwanuka, Yusufu Nsibambi, Mwami Museveni n'abalala be bannannyini tteeka lino, si munnayuganda mulala yenna, be bannannyini tteeka lino, be bamanyi ebiruubirirwa n'ebigendererwa lwaki balireeta. However much eggwanga lyonna ligaanye etteeka lino, they have insisted okuleeta etteeka lino. Abajjukira omwami oyo Joel Ssenyonyi yamubuuza, igwe nga chairman, just chairman, lwaki ogamba abantu nti ekyo tekiteekeddwa kubeera, okuggyako mutugambe nti muzze wano okuleeta ng'olwedde mwagala kuyisa bye mwagala okuyisa, muleme tumalira budde mutugambe bugambe nti ffe etteeka twaliyisa tukimanyi, tupaakinga ensawo zaffe tugende. Kakati okiwulidde ne Emunyonyi eno gye babadde nga ababaka bagamba tusooke tulisome tulitegeere, then tugende tuli discussing nnyingo ku nnyingo. Abakulu nga tebakyagala, era ekiddiridde kwe olukiiko luno oba debate eno kwe kuyimiriramu eddakiika 30, eddakiika 30 neekomawo. Kye tusobola okutegeera nti ku lunaku olwokubiri ligenda kuwulirwa omulundi ogwokusatu, liwulirwa ogwokuna, ate bwe kitaba ki ku olwo lwennyini liyinza n'okuyita. Owulira sipiidi eriwo. So bino byonna nga bigenda mu maaso, tusobodde okuwulira ku mubaka amanyiddwa nga Gilbert Oulanyah. Gilbert Oulanyah abaddeyo mu lukuŋŋaana luno, abaddeyo mu debate eno oba mu meeting eno e Munyonyo, era agamba nti bubadde bunkenke obwa ddala. Njagala tusooke tufune Gilbert Oulanyah ono atubuulire biki ebibadde mu lukuŋŋaana luno mwabadde atudde. Mutuwe. Here in Munyonyo, meeting started well, but I would like to state it clearly that the views and the mood which is going on in this meeting is as if the leadership of the committee, they have already formed their opinion. And the way we look at it is like the report has been written from somewhere else. And right now, they are in the verge of forcing all the committee meetings to accept the report which they did not participate in.
The case in point, when the chairperson and the members moved that we should consider this report clause by clause, the chairperson started reading, and when he reads, without giving time to honorable members to deliberate, he could say, those who say hi, those who say no, say nay, and everything was being done in chorus, and you could hear members who were already assigned to make sure the bill passes. They could just shout chorously, hi, and you find everything going on amiss. I would like to tell you that there came a time that Honorable Odu and the chairperson Lego nearly exchanged the blows because the manner we were moving, it was not pleasing at all. So the way we look at it, we are not moving well in this bill. And then there are other clauses that members really wanted to deliberate on. For example, on clause 2. If you look at clause 2, that looks at majorly the political activities. Looking at the definition of a foreigner. Because from the original bill, it says any Ugandan who is not residing in Uganda is termed as a foreigner. And then members wanted to discuss that and say, please, that clause is so bad. You cannot leave Uganda today and tomorrow you cross to Kenya and you are called a foreigner. This is totally bad. And members want to say, please, we cannot go by that. We need to change. And then look at the agents of a foreigner. Because according to the bill, it's saying anybody acting on the behalf of the foreigner, doing anything in this country on the foreigner, is an agent of the foreigner. So we say this is out. And also part of the bill says that a non-Ugandan may be determined by the minister. It means if the minister determines that you are handling foreign matters, so you are not a Ugandan, the minister has a right through the statutory authority to declare you a non-Ugandan. Members want to deliberate on that, but the chairpersons, the two chairpersons, are not giving members time to deliberate on that issue. That's why I'm saying it looks as if the report was really written from somewhere. We are now here in Munyonyo as rubber stamping, in which I would like to tell you that some of us will not agree into that. When we engage with the entities, we engage with 53 big entities, including Bank of Ugandans, the religious leaders, and all those. Out of the 53 entities, only 2 entities are in for this bill. 51 entities are saying this law is bad for the country. They are all urging honorable members never to support this law. 51. So now if you look at percentage, it means more than 99% of the entities that appeared before the committee are saying this bill is bad for the country. So we are praying to the chairpersons that please let us enact the law that will help Ugandans move ahead. So that is where we are right now, and I'm just from the House. Right now, Honorable Fox Odoi moved a motion that the bill should be adopted entirely, without the discussion. In fact, we did not participate in the discussion of this bill clause by clause. What is going on right now in the House is that members are now writing their names and they are voting that the bill should be adopted, in which I am very confident that these chairpersons are now in the verge of closing this meeting and saying the bill is passed, and we shall take to the floor of Parliament. Our next step right now is we are developing the minority report. For us who are not agreeing with what is going on right now in the committee, we are in the verge of writing the minority report. We shall sit and also present our minority report on the floor of Parliament. And I pray that the Right Honourable Speaker of Parliament should give us time to present the minority report, because the minority report represents the views of Ugandans, the views of the 51 entities that are saying this law is bad, including the Bank of Uganda. So we are writing our minority report.
buli omu wooli n'ekigambo tusabire Uganda nga nakyo tekikyawooma kwogera. Newankubadde batudde, bakulu baagala kuyisa bye baagala. Basajja battu ne bakazi battu abatakkiriza akugambye nti kumpi 99 abantu bonna abajja mu paalamenti etteeka lino baali baligoba liveewo. Sina clauses n'etteeka baali baligoba liveewo. Abakulu bakuba nti bbe lirina okubeerawo. Gilbert Oulanyah atuuse n'okugamba nti etteeka lino lyawandiikibwa eyo bantu eyo era baagala kuliyisaawo. Ne olutuulo olwaleero lwe babaddemu olw'enjawulo e Munyonyo ali mu kutegeeza nti abakulu bye bakola bye baagala era bano basazeewo kukola minority report ekiikirira bano bannayuganda abangi 99. Era ali mugaaka tusabe sipiika atuwe omwagaanya tusome minority report yaffe. Naye sipiika yakamala okulayira nti ajja kukola kyonna ekisoboka, ayagala ne bakama be bamulabe, bamuwaane, bamwesige, bamusapootinge ku bwa sipiika, anaawuliriza minority report. Weetuli ffe tujja bibaleetera, tujja kulinda sipiika ayinza n'obbagaana ogisoma. Tetugenda sukkako wano. Njagala kukwebaza gyonna gy'osinzidde kubeera ng'otulaba. Weebale nnyo, weebalire ddala.